Encha Sunday, si we guli? Encha Sunday. Kati njagala owulirize mwana wa Katonda. Kristo bwati bwe yayagala ensi. Katonda bwati bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu Yesu okutulokola olw'ebibi byaffe. Ani ayinza okuwaayo omwana we n'afiirira abalala? Kambawe akagero kamu. Waba omuzungu mu myaka gy'edda yali akola ku lutindo e Bungereza eyo. Naye entindo zino nga ze zino ez'ebyuma, ez'eggala, ez'eggula, ez'eggala n'ez'eggula kati naye ng'azikontroling alina w'atuula waggulu. Kati yajja ku olwo yajja n'ekibebi kye myaka ng'ena n'akireka wansi nga sizanyira mu byuma ebyo. Aba mwana akyazanya ate ali mu byuma ate emmeri n'ejja ng'ebyuma ebyo birina ovaawo emmeri eyitewo naye omwana ali mu ki mu byuma nga kitegeeza singa alinda omwana aveeyo obudde tewali emmeri eba egenda kutomera olutindo abantu bafe bangi. Nagamba okuwaayo abantu abangi okufa olw'omwana we omwana akagende abangi bawone. Ani ayinza okukola ekintu ekyo? Naye Katonda bw'atyo bwe yawaayo Yesu fe abangi tulokolebwe olw'omuntu omu. Naye ne tujja ne tunyumya ebyo ne tubibategeeza abasinga abamu ne mubitwala abalala ne mubiyisaamu amaaso ne mubiyita byabazungu ne mubiyita byabaki. Naye ffe ogwaffe tuba tugukoze gwe okkirize oba okole ki ogaane. Olunaku luli bwe biri kubuuzibwa oleme kwekwasa nti tebaakugamba baba baakugamba nga wagaana bugaanyi kuwulira. Kati n'okwagala kwa Katonda bwe kutyo bwe kuli nti yawaayo omuntu omu yeefiiriza omuntu omu alokole abalala. Y'ensonga lwaki Mukama waffe Yesu yajja ku nsi. Kati okwagala tukuggyeeyo, okwagala ate kati tukuzze muffe. Ebintu kyonna kassa kibulamu okwagala, ensi kassa ebulamu okwagala, obufumbo kassa bubulamu okwagala, emikwano oba abaagalana kassa wabulawo okwagala. Ebintu bibeeranga ennyanja etabanguse. Tewaba mirembe. Tewaba mirembe. Twegomba ensi ne tuzitambulamu ne twegomba ensi kubanga zaatereeza, zaategeera ekintu kwagala. Nti abantu tulina mu kutambulira mu kwagala. Ky'ova olaba ensi zaabwe ze twegomba ezo teziriimu ntalo era zikulaakulanya nnyo. Kale olaba okwagala bwe kukulaakulanya. Tuse enjawukana ku bbali, tuse ebitwawula ku bbali, tukulembeze okwagala, buli kintu kijja kutambula bulungi. Kuba mwakafaananyi nga Pulezidenti Museveni awaayo obuyinza eri oyo abaamudidde mu bigere ng'ababadde tebakwatagana naye nga basheyalinga emikono nti munnange nze ebyange bikomye wano gwe naawe tambulira awo. Olaba okwagala okwo ensi akakabonero kokka kayinza okuleetera ensi emirembe gy'otayinza na kumanya. Naye kireese entalo n'okubuzaawo abantu n'okutirimbula abantu n'enkulaakulana okubeera nga mbi mu ggwanga lyaffe kubanga waabulawo okwagala. Okwagala kuli okwasooka twakuvaako twogera kwogere ku minwa. Okwagala bwe kubulawo mu mitima gyaffe n'emirembe mu nsi temuba, mu bufumbo temuba, mu mikwano temuba, mu mirimu gye tukolera temuba. Twala ekyokulabirako ng'oli boss olina b'okozesa naye nga waliwo elementi ey'okwagala ogolowooza emirimu giyinza kutambula gitya? Abakozi bakolera mu kwagala era bw'oba olina factory, bw'oba olina bizinensi, bw'oba olina factory ofuna production nnungi. Bw'oba olina balaalo ng'olina biraalo byante ofuna produce ey'amata, ey'amagi, eyaki ennungi kubanga abakozi wabalaga okwagala.
mwatu omuntu nebo bubongo omulaze okwagala ekiseera kiyinza n'okutuuka n'omugambo manyi mukwano mumanja sente bweziti n'obweziti naye sente teziriwo musobola okuguma munnange olw'okuba wabalaga okwagala baguma ne bagumiikiriza paka lwono obasasula ondowooza olaba okwagala okwagala kugumiikiriza okwagala tekulina bujja okwagala tekutima tekusiba ttima ku mwoyo njogere ki ku kwagala mukama waffe nga yatwagala naffe tukulembeze okwagala tubeere mu nsi erimu emirembe bwe njogera kukwagala nyinza n'ozibya obudde bwe njogera kukwagala nyinza n'okwetaaga oba dda teyenkana atya kubanga tebiggwayo ebyokwagala naye ng'okwagala kyekikulu ekisinga mu bulamu bw'omukristaayo n'obulamu bw'omuntu yenna tulina ebbanja ffenna lyakwagalana kyekirabo katonda kyawaffa abantu okwagalana kyokka kyekitugatta kyekiraga nti katonda akola mu ffe ne bw'obuulira enjiri ne bw'oyogera mu nnimi ne bw'oyogera eby'omwoyo byonna n'osaba n'ennyenje ne zikunkumuka n'emuggwe nga tolina kwagala obeera ng'ekitaasa ekivuga era ebisaala you are nothing omala budde mukama abampeera omukisa.